Onako lwalero nzize okwogera singa kasaguzi. Nzize kulwe kibiina kyange kyenkulembera ettabi ery'ekibiina ekya UMA. Ettabi lino baliyita UMA Mityana Cluster. Uganda Musicians Association Mityana Cluster. Era nga concerned kulw'abannange bali benkulembera era benkiikirira kubanga ndi vice chairperson esayidi ezeeyo. Kulw'abannange bonna benkulembera era bentwala tulabanga okutandikawo Uganda Hitmakers Association kikyamu, President Jose Chameleone kikyamu kuffe, kubanga kigenda kwongera ate okuteekawo olukonko olw'amaanyi wakati wa Academy ya Music ne n'abafuuse ba professionals nga bwe beyise. Okutandika Hitmakers Association kibanga kutandika wakati wano esaawa eno, kibanga kutandika Super League eyali etandise mu Europe nga Juventus, Milani, Barcelona, Real Madrid, Liverpool, Man City, Man U, Tottenham zozisazeo muzikoleyo ka ligi kazo. Mugano wange nogwe atugoberera era tulaba esaawa eno, njagala nkutegeeze nti wakati nga Uganda Musicians Association echa struggling, etrying ako kuleyinga out gundi zizonna esobole okubeera ng'ekwasaganya emirimu gya music, wakati awo ng'ekyalwana ate mwene muleeta Uganda Hitmakers Association Dr. Jose Chameleone kibi. Ezo zonna associations zandibadde zimeruka mu Uganda Music Association, Uganda Musicians Association. Nti Hitmakers Association nga eri wansi wa Uganda Musicians Association, kadongo kama association ng'eri awo, Failures Association ng'eri awo, naye bwe mutandika okukola association zezo ng'ate eno teyimiridde, then music mba mugenda kumusuula. Uganda Musicians Association yakola clusters 14 plus nga eyambibwako Micro Support Finance Center wamu ne Genocide Operation Wealth Creation. Era ne balonda clusters zino. Nze nandisuubidde nti ba Hitmakers mwenna mulina gye musibuka. Mwandifubye nga okulaba nga mutwala amaanyi ago mu clusters zino music bamuyambire wamu. Jose Chameleone oyina cluster y'Emityana, Aruna Mubiru, Chosen Blood, bantu bangi barwagadi bangi abavudde Emityana. Lwaki mujje mu association y'Emityana clusters? Kwange no COVID yetulaze. Let's develop music by using one umbrella okusooka. Zino umbrellas endala zibeerenga zikolaki? Kwanga you will not help us, it's the government to help the talent okulaba ng'egenda waggulu. Nga bwe tulaba emipiira, bwe tulaba ebikonde, bwe tulaba ebirala, tebiri bulungi, na at least byo biyina engeri gye bayinza okubiyambamu.